Hallelujah. God is good All the time. and all the time. He is good. Amina. Twebaza Katonda nate olw'akawungeezi ka leero. Amen. Twebaza Mukama olwa programu yaffe Surveying the Word of God. Amina. Sons of Thunder ffe tubabuuzaako tutuuse gwali eyo yonna yenna nga notification kaze ku simu yo bikkulawo tutandike programu yaffe Nganzi Surveying the Word of God mwe tumanyira ebikwata ku Bible mwe tuyigira okivvuunula mwe tuyigira buli kintu kyonna ekyatulemedde okuyiga mu byawandiikibwa. Haleluya. Ku ludda lwange ndina omwami wange era nga ye musumba waffe wa Sons of Thunder ye apostle waffe Apostle Rabuholo Amos. Haleluya. Amen. Kababuuzeeko katini nnyo tweyongereyo. Mukama waffe yeebazibwe. Twebaza Katonda olw'essaawa eno, twebaza Katonda olw'obulamu bwammwe, ekitiibwa n'ettendo biddire Mukama. Tumwebazaako ensusso lwakuba ne luno lwa Sande ennaku z'omwezi 22 Ogw'ekumi 2020 agutobadde bangi abatasobodde ogutuukako, naye twebaza Katonda ffe baani abagutuuseeko ate ne ku ssaawa zino tuba nga tuwugira ku linnya lye ate mu bulungi so se mu bubi. Mukama abampeebwa mukisa. Amen. Haleluya. Sons of Thunder International tulina programs ez'enjawulo nga mu zo mwe muli programu yaffe eya buli lunaku Monday to Friday nga ye ya lunch hour. Ebeerawo ssaawa 6 ogwa South Africa, 7 ogwa Uganda and ssaawa 12 ez'e China. Twegisubwa kubaako abaweereza ab'enjawulo, tubaako ne Sister Edith Tomusubwa nga yabaluse mu kigambo takuleka kyekimu. Tulina Sister Martha oyo ye nga yakitinkudde nga yasinzizza takuleka kyekimu. Tulina Sister Drolens naye mujja mulaba very soon. Tulina Sister Lydia, tulina abaana baffe abato, omu ali 3 years omulala ali 8 nga ali 8 ye Liz nga omuto ye Nyanti Lady. So tubasubwa babeera ne activities ez'enjawulo ojja kuweebwa nnyo nnyini ddala omukisa. Then tulina programu yaffe ya Tuesday tugyesunze Tuesday ejja nga yeya raising children to adore God. Haleluya. Tugyesunze nnyo kuba okuyiga kugenda kuba kw'amaanyi. Sister Edith agenda kubaawo wali ng'alungamya nga ayigiriza abaana mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tulina programu yaffe eya buli lwakuna nga yeyabuuza omusumbawo ebeerayo every Thursday saa 12:30 ez'olweggulo eza South Africa. So tugisubwa. Programu yaffe endala yeya Saturday ne Sunday eyabuuza eya Surveying the Word of God naye tugisubwa mubamu okuyiga kw'amaanyi. Tukyali ku topiki yaffe Nganzi obengaze ennyo nga y'Omwoyo Omutukuvu. Tunaagiviirako nze naawe abadde afolowinga ng'obulamu bwaffe tebuli kyekimu. Haleluya. So twebaza Katonda n'olw'akawungeezi ka leero tugenda kuba nga tugendera ddala mu kusinza kwaffe then tufune essaala eggulawo awo tusobole okuba nga tutandika programu yaffe mu butongole. Haleluya. Omwoyo Omutukuvu gwe bulamu bwange, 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 Omwoyo wa Mukama gwe bulamu bwange, Omwoyo Omutukuvu gwe bulamu bwange, ekitiibwa ky'ekkanisa gwe bulamu bwange, ekitiibwa ky'ekkanisa gwe bulamu bwange, Omwoyo Omutukuvu gwe maanyi gaffe, Omwoyo Omutukuvu ge maanyi gaffe, Omwoyo Omutukuvu gwe bubeeza singa, Omwoyo
mutukuvu gwe mubeza singa omwoyo mutukuvu gwe bulamu bwange omwoyo mutukuvu gwe bulamu bwaffe munyenye y'enkya pologoma ya Yuda Yesu omwana gw'endiga yegwe mulyango gw'eggulu imba nange munyenye y'enkya pologoma ya Yuda Yesu omwana gw'endiga yegwe mulyango gw'eggulu tata yegwe mulyango gw'eggulu Yesu yegwe mulyango gw'obulamu bwaffe yegwe mulyango gw'eggulu tata yegwe mulyango gw'obuweereza yegwe mulyango gw'eggulu Yesu yegwe mulyango mu baana baffe yegwe mulyango gw'eggulu Yesu yegwe mulyango mu mirimu gyaffe yegwe mulyango gw'eggulu tata yegwe mulyango mu bizinesi yegwe mulyango gw'eggulu imba nange munyenye y'enkya pologoma ya Yuda Yesu omwana gw'endiga yegwe mulyango gw'eggulu munyenye y'enkya pologoma ya Yuda Yesu omwana gw'endiga yegwe mulyango gw'eggulu ogulumizibwa yayi Katonda waffe oyimusibwe gwe munyenye y'enkya gwe munyenye yaffe gwoba otumulisiza tetunaagoberera tubeerere ekitangaala tubeerere ebyokwogera akawungezi ka leero omwoyo wa Mukama twala ekifo ekisinga obulungi masekati gaffe otulungamye ayi Katonda waffe tukwasiza bonna abali online bawe omukisa ogw'amaanyi ogutaliiko buyinike olw'obudde bwe bataddewo Mukama olwa data gwe bataddewo ayi Katonda wange just okuwulira ekigambo kyosebo waffe kyenva nsaba bawe omukisa era oyongere obbayiwako ennyonta n'enjala y'ekigambo kyo mu mulembe guno omubi mu linnya lya Mukama waffe Yesu amiina saawa zino zennyini tugenda kwaniriza ekibya Mukama kyateeseteese okubeera nga kitutwala mu maaso nga si mulala wabula nga yakoso waffe Apostle Amos abe nga atutwala mu maaso mu linnya lya Yesu amen kwaniriza Apostle Mukama waffe yeebazibwe twebaza Katonda olunaku lwaleero era tetujja kikoowa amen waliwo oluyimba lugamba nina omusumba asinga abasumba Yesu ye musumba wange atalemererwa mbeera nina omulwanyi asinga abalwanyi Yesu ye mulwanyi waffe atalemererwa mbeera tugambye nina kabaka asinga bakabaka Yesu ye kabaka waffe atalemererwa mbeera nduyimbye lwaki yesterday nafunyemu akantu watukayite conflicting reality kati bwe mbadde ndi awo tubadde mu lujja wano nenkakubako mukyala wange nemugamba ono antudde wano naddu wa Katonda kino you can't worry and trust God at the same you can't trust God and worry at the same time nemugamba I'm sorry hallelujah you can't worry you can't trust God and worry at the same time so oluyimba lugamba nina omusumba asinga abasumba Yesu ye musumba wange atalemererwa mbeera olumala kuluyimba ate n'ennaku nayo n'ogifuula musumbawo yesterday twayogedde ku targets devil zeekwatamu neekuba omuntu Mukama waffe yeebazibwe targets devil weeyita okuba omuntu zino targets tezikuba bansi ezikuba balokole Mukama waffe yeebazibwe mwenna abali ku line mbaaniriza mu nnyira ya Mukama waffe Yesu mutuule entende leka mwoyo omutukuvu yaba avuga kyonna ekyokubiri obaako n'ekibuuzo mu ngeri y'omwoyo omutukuvu osobola kukibuuza ekyokusatu wansi ku ssimu yo ku mukono gwa left akasembayo share nkusaba sharing live
mukama waffe yeebazibwe live message eno ogiteeke ku Facebook account yo, mikwano gyo gijja giraba. Bwe gigiraba olwo tukula, olwo tweyongerayo. Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. Yes, now we are turning to another language because our brother in Ghana is here. So Brother Frederick is also a minister of God. We do appreciate for your presence. We'll be mixing the languages for the favor of everyone. Praise be the Lord Jesus. Amen. Yes, we are talking about the targets where the devil hit towards the believer. Where the devil will touch. These targets, or the targets, are not for everyone. It just targets the believer. Amen. We talked of the mind. We said it's a battlefield. Whereby we talked of, in the mind, it's where you'll have compromise, you will be unbelief, you'll have unbelief, you will start not to believe, you will be forgetful, you will start to forget major things, where you will start doubting things. It's all seen in our mind, in our thoughts. Amen. We talked of sex, and we said that when it comes to sex, the church has forgotten to teach about sex, to teach people how sex is to be handled. But yet they join people every day. They make people get married. This white marriage, church marriage. So they leave these people to go in the field which they don't know. So they start figuring, and these people end up starting now using resourceful people which are devil people, and they teach them things that they can't even control. They end up going to fornication, becoming adultery, things of kind. Someone leaving to marry a man, to get married to a man, she marries a lady. She's a lady, she's marrying a lady. Someone fails to marry a lady, she goes for a man. So the homosexual, lesbian, gay, all those things. So we also talked about that one. Then we talked about emotional and attitude. Emotional and attitudes is where you find, I will fight back. That reaction. Anger, sadness, I don't care people. There are people who don't care. Amen. Meaning if you don't care, you are not feeling. We have got depression. People, they will always be in depression. All those ones are brought in by emotion and the attitude. Today we are going to talk about the tongue. Amen. The tongue. When even you can feel when I'm talking the tongue. If I touch it like this, It slides away. then the human being is not there. What makes a human being is a tongue, because it's where the command is. It's where all our powers lies. Praise be the Lord Jesus. Amen. Amen. Now, the tongue is where the devil is hitting like I don't know. Now we are going to see. In the tongue is where you find that people can exaggerate. You start making exaggerations. Someone has got a car maybe is of 20,000. But you, what you say the car is for 50,000. This car, even in the country, I am alone. No one can drive it. Even it senses my blood. If you go in without me, it can't move. Exaggeration. We exaggerate things beyond. Praise be the Lord Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. So it's the tongue that where the devil lies there, and you start exaggerate things. You know what? My wife, when you were not here, I killed the 4 snakes. Can I see one? Unfortunately, they threw them away. But you didn't kill even one snake. But you want to please her. You want to show her that you are masculine. You want so that you are brave. You want so that you are strong. That even if anything comes, so don't worry. But you have not even killed A lizard. a lizard. Exaggeration. We exaggerate too much. And once you allow your tongue to exaggerate, meaning now you are going to add words, unnecessary words. And remember the Bible saying, to anyone who adds, he will also be added punishment. Amen. Now another thing, we gossip too much, and we're using the tongue to gossip. Instead of talking the good words, good news to people, instead we gossip. Some people are advanced. They even drive kilometers to go and gossip. They put that on the phone to gossip.
Amen. They go to church. I can't fail to go to church. There is something I saw on Saturday. So if I don't go and talk to A, B, C, D about this one, even I have the video, I don't want to send it because they can use it as evidence. I will just show them from my phone. So people are going to gossip. We are using this tongue in a manner that is not pleasing God. Mukama waffe yeebazibwe. Amina. Okugossipinga omu Luganda kiki? Olugambo. Okugeya. Yes, okugeya. Ogeya. N'ogeyeramu ne Katonda. Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. Criticism. We criticize. Leero kati oba mukyala apoosa ayagala kutulaga kaki ennaku ezo nabadde ebintu byabikola kati Galubindi ateseeko zaaki abantu bekyusa abantu beyonoona you criticize nga tonaba kutegeera lwaki olaateseeko kino Mukama waffe yeebazibwe. Kati obwedda mubadde mumulaba nga talina Galubindi but now she's trying to man the light that we are using because the light is too bright. Ensinga ku busobozi bw'amaaso ge. Mukama waffe yeebazibwe. Kati bw'ateekako Galubindi n'esala n'asobola okusoma Bible n'okusigala ng'atunula messages ezijja maybe mulimu ekibuuzo naye kati omuntu agenda gamba amalala kati olwo bafunyeemu kati mu Galubindi there is nothing ya mu Galubindi kufunamu but olwakuba omuntu yakula nti is supposed to gossip ateekawo. Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. Olulimi njagala okwate ku lulimi mbagambe olulimi olwo bwe bagamba omuntu yalagira buli kintu kyonna n'akiwa amanya n'akigamba kino kibe kino ng'akozesa olulimi naye ye lwamulema okulukontrolinga. Mukama waffe yeebazibwe. Olulimi. Hallelujah. Mukama waffe yeebazibwe. So slander. Kaka njagala okwogere mu Luganda slander. People they do slandering. Like kibanga nga flatteringa muko naye kuli advance. Yes. Badula. Oli ayinza kulaba nti akasaati wokaguza akamanyi kavuddewo wino wenyini mu wino tekasazeewo n'agamba ennaku zino ku classic mwana enyimirawo naawe nkutya. Mukama waffe yeebazibwe. Classic ogigenda ennaku zino tokyasabirwa naye akimanya akantu kavuddewo wino naye abantu baduula. Munnange katuve ku kyaki tugende nga bukyali olw'ensonga tunaatuuka ddi agamba tunaatuuka ddi apakinze pajero gwayogera naye n'akagaali tokayina ogenda kukuuta nfudu. Tuduula. Lulimi. Mpozi mwe mugenda kulya ki ffe tulina ekyennyanja naye ngambye omukazi mpulira nga atakyagala oba mugambye anoonyeeyo ennyama y'embuzi oba mwe mugenda kulya ki luli nayitawo nga wawunya ebijanjalo mukene kwegamba olulimi lw'omulokole teruvaamu kigambo kyakubuulira njiri ennaku zino baduula ddu. Mukama waffe yeebazibwe. Tulimba. Omuntu walimba waliwo yagamba nti okimanyi bulungi nti omuntu ayinza kulimba neyeerabira n'addamu ekirimbo mu bubi wano tumulina mu South Africa mukyalo alimba neyeerabira nti kino yakirimbako okukiddamu nga takitereeza naye jjukira gwayogedde oyinza kwerabira naye gwokibuulidde tayinza kwerabira. Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. Njagala tugende ku kigambo olulimi kyetusanga mu James chapter 3 otandikire ku lw'ekkumi. James chapter 3 verse 10. Olulimi. Control your tongue. Use it to preach. Use it to help people. Use it to advise. Olulimi is a dangerous weapon. 3:10 and onwards. James 3:10 says, out of the same mouth proceed blessing and cursing. My brethren, these things ought not to be so. Does a spring send forth fresh water and bitter from the same opening? Can a fig tree, my brethren, bear olives, or a grapevine bear figs? Thus no spring yields both salt and fresh. Mukama waffe yeebazibwe. Ebintu byonna
omuntu yabikola naye olwo olulimi lwamulema mu lulimi lw'omuntu muvaamu ebikaawa n'ebiwoomerera naye gwe bw'ogenda ku taapu oyinza sumulula amazzi agakaawa n'agawoomerera mu kataapu keekamu mukama waffe yeebazibwe ekyo sikirabangayo taapu efulumyaga nnyogoga nagocha at the same time. Njagala oddemu ng'ogisoma bulungi mpola mpola ng'obaako ky'ogyogerako katono nnyo nga tugende mu maaso. Haleluya. Out of the same mouth proceed blessing and cursing. Amen. My brethren, these things ought not to be so. Agamba bino byo tebyexistinga. Haleluya. Amen. Toyinza kubanga akamwa ke kamu k'okozesa okusinza Katonda ate nga ke kamu k'okozesa n'okusinza Sitaani. Oba k'okozesa okuwaana Katonda ate nga k'okozesa okuwalabula neighbor wali ku muzigo. Haleluya. Amen. Does a spring send forth fresh water and bitter from the same opening? No. No. Meaning olulimi lulina kola kintu kimu, lulina kufulumya bintu birungi byokka. Bayibuli tugamba nti olulimi lutonzi. Amen. Ky'otonda n'olulimi kibeerera. Amen. Kikwata Sitaani ekyo kwayimirira bw'ati. Bw'oba otonze bubi era Sitaani kwayimirira. Bw'oba otonze mukisa era Katonda wo kwayimirira. So we should choose what we talk. Amen. Bw'osoma Proverbs chapter 16 then verse 23, what does it say? Proverbs chapter 16 verse 23. Tuli ku lulimi. Mukama waffe Yesu twogera ku lulimi, twagala olulimi lwaffe lutereere balokole, olulimi lwaffe lufudde, olulimi lwaffe si lulungi, ebintu byalwo bivaamu si birungamo. Mukama waffe yeebazibwe. 16:23. The heart of the wise teaches his mouth and adds learning to his lips. Pleasant words are like a honeycomb, sweetness to the soul and health to the bones. Bw'osoma 16:23 egambye nti olulimi oba omumwa, the heart of the wise teaches its mouth and adds learning to his lips. So bw'onooba olina omutima nga gw'oli bukengufu nga weegendereza ojja omutima gwo obulamu bwo ebirowoozo byo bijja kuyigiriza omumwa gwo ate oyongere okuyiga engeri gy'okwogeramu n'ebyonooyogera byonna bijja kuba birungi. You can tame everything but it's hard to tame the mouth. So what do? You tell the Holy Spirit to tame the mouth. Waliwo ne wagamba nti beera mwangu nnyo okuwulira naye ng'ali slow nnyo mu kwogera. Why? Lwakuba buli kyoyogera kirina buli muntu engeri gy'akifunamu. Our consumers, kati saawa zino ba consumers muliko 5-7 abatuwuliza muli 7 naye buli muntu engeri gy'atwalamu ekintu yanjawulo. So kati gwe bw'owuliriza buli kimu n'otwala obudde bwo n'oyogera nga topapa, ebigambo by'oyogera biba birungi. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Naye ebiseera ebisinga tetwagala batuwulire, twegamba ffe abasinga ffe tubeera nga tumanyi ffe aboogera nnyo. Kati n'oyagala buli kimu kyonna gwe aba akyogera. Olulimi kizibu nnyo. Tugenda kati kwogera ku Mukama waffe yeebazibwe. Olulimi nandibadde ndwogera ku lwakuba lulina ebigambo bingi, lwakuba bagambye obulamu n'okufa buli mu lulimi, naye buli alwagala afunamu ebirungi mu lwo. Mukama waffe yeebazibwe. Obulamu n'okufa biri wansi w'olulimi, naye buli ayagala olulimi alugjamu ekirungi. Ate n'oyo alwagala mu bubi era okwata ekibi, twogera bubi, tulukozesa bubi. Omulokole bw'omusanga katuti ng'ayimba ng'olowooza talina kintu kyonna kimuvaamu ekibi, naye musange ku street by mistake motoka ye mukuba amazzi. Oba asanga omwana wo ayonoonye ku muzigo, ku luggi lw'omuzigo gw'owulire tabu, owulire omulokole. Era abantu bagamba mpola mpola, munnange no sembere naawe wotudde wa mulokole si mwangu. Omulokole y'atali ki?
Akigamba osanga mu Katoliki, akigamba osanga mu Protestanti, akigamba osanga talina ddiini, akigamba osanga mu Islam. Naye akugamba bambi sembere eno bwoti, sembere eno saagala ntondo, oyo mulokole era kati agenze mu Bible study naye naakusanga awo. Si mwangu nnyo era tumwegendereza bano ffenna tuyina ebigambo. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Tuyina ebigambo ebituvaamu nga si birungi. So devil ekuba olulimi lw'omulokole neekuleka ku ekyo ekibi nga gwe oyimba mu kyaki ne bakwebaza, obuulira enjiri mu kyaki ne bakwebaza, naye ate n'olulimi lwo oluvannyuma luvaamu ebikambwe. Kati gwe weerabanga omulokole ow'amaanyi, kumbe sitaani yatulira olulimi lwo teruvaamu birungi n'akamu. Mukama waffe yeebazibwe. Tujja kwogera ku kirala ekigamba nti physical appetite. Physical appetite etutte nnyo omulokole. Mukama waffe yeebazibwe. Okulya kuno okwa bulijjo nze nkirabira mu kusiiba. Omuntu aba ayagala nnyo okusiiba, naye the moment alaba ku gurupu ye nti kuliko emmere, when is that? Who is in control? How many do you want? When does it? Kwegamba na obulamu bwe butandise okulya naye ali mu kisiibo. Agugulinga variety y'emmere yonna. Appetite ne physical etusumbuwa nnyo. Kyova olaba ne Sitaani bwe yagenda ewa Yesu yamusookera ku appetite. N'amugamba nkimanye enjala ekunyoolamuko, kati kyokola kwata amayinja gafuule ki? Appetite y'omulokole. Abalokole tulina n'eŋŋombo, nzita eŋŋombo mu Luganda nti tetwaloka kulaba nnaku, batuwe embizzi, batuwe biki. But I think walokoka kugenda mu ggulu. Sooka omanye ebyawandiikibwa, okuwa ebyawandiikibwa, buli bakubuuza ekyawandiikibwa ogamba kyawandiikibwa mu Bayibuli, naye Idiso yake manya ekyo kyawandiikibwa mu Bayibuli, kiri mu Matayo, kyawandiikibwa tobimanyi, n'ebitabo tobimanyi mu layini, naye gw'ogamba tetwaloka kulaba nnaku, bampe ekisambi ky'embizzi nkitwalaganye. Mukama waffe yeebazibwe. Appetite etwala bubi. Oli n'asiiba naye bw'anywa ku butunda. Abamu tusiiba nga tunywa ku butunda. Nali ndabye abaweereza mbamanya amanya gaabo, mbamenya amanya abaweereza b'amaanyi, naye nga bwe tuba tusiibye bavisitinga KFC, McDonald, Nandos, ne bagendeyo ne balya mpola, ne balya mpola, bakomawo nabo bagamba naye ekisiibo kyatuwubye nga balya. Mukama waffe yeebazibwe. Mulimu n'ababuuza mwenga musiiba nnyo, mulya ddi? Abalokole tulya ate bwe tutuuka ku baweereza abakulu basetinga ebisiibo. Tujja kusiiba guno omwezi gwonna gwa kusiiba, ye mu mwezi asiiba olunaku olwa Sande bw'abadde mu kyaki. Nalwoba kiba kizibu lwakuba alina kansolinga, alina kusabira ku bantu, agenda siiba, naye ennaku endala yeewubamuko katono n'anywayo akatunda. Waliwo obuwoteeri obuli ku distance obumumanyi, pasita wazze munnange ekigere kyo nakiterese, bamumanyi naye yalangiridde ekisiibo. Appetite. Katusomeko mu Acts 2 essula 46 olunyiriri lwa 47. Acts ebikola by'abatume essula 2 olunyiriri lwa 46 na 47. Tulwanyise appetite yetuveeko. Tulwanyise appetite, tusitale appetite. Mukama waffe yeebazibwe. Twagala nnyo okulya. Mukama waffe yeebazibwe. Twagala nnyo okulya ate tuli smart. Abalokole be basanga nga ne ku nnyimbe amaze kulya naye ogenda kulaba. I had forgotten about Nando's. I miss it. Naye enkya tusiiba, so miss it now but not tomorrow. Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. Okimanyi bulungi nti abalokole be bakyasinze okugera n'ekijiiko nga kyebanaalisa ku mikolo kulumbe abaako n'ekijiiko, abayo n'akabaketi munteeremu novera ntwalira abaana bange, naye nga yagenda birya n'abaana yaze nabaawo we bali ku lumbe nabo baalidde. Mukama waffe yeebazibwe. Abalokole programu yaabwe etambulira kumpi awo ne ku mmere babeera balingiza maliku pa ng'ayingizaayo mu sepiti nga banaye enveezo mukiseneko katono butto mungi egenda sumbuwa abantu. Jukira ye tayagala nnyo butto, kati baseneko tukendeze appetite.
deve tukubirawo nobanga n'omukusiiba osiiba onywa osiiba olya osiiba ebirowoozo nga tebiriiyo olw'ensonga devo yakukwatirawo n'esaala oyinza siiba olunaku lwonna nga temuli saala naye ng'okola programu z'emmere gy'ogenda kulya mutume apostle ziri ssaawa 7 naye mpozi 12 tuburekingira ku ki eyo esaala ogikuba eyo esimu ogikuba mpozi tubaye tupulaninze tugenda kulya chips tulya akawunga enjala ennuma nnyo wayitawo eddakiika 3 okay togula nafunye amatooke wano gw'omuganda nfunyewo amatooke mukama kwegamba obulamu bwonna wasiibye naye obulamu bwekyali mu mmere ate nekigamba n'olyoka wenna weefuula buli omu yenna akitegeere nti wasiibye n'owanda eddusu nga lyonna likalo temuli namazzi mu maaso g'omuntu gw'oyogera naye sinamulokola onotusonyiwa munnanga ntusiibye tuswaleko appetite yetuggweko mukama waffe yeebazibwe batusomere tulabe. Acts 2:46 to 47 says, so continuing daily with one accord in the temple and breaking bread from house to house, they ate their food with gladness and simplicity of heart. Daily. It's not kikyali daily. Buli kimu nga bakikosa same accord muntegeeremu munjogeremu. Ne bamenya akagaati kaabwe n'okusanyuka n'okwebaza mu bulungi bwakyo. Naye ffe tulyanga amusora mu ibanga tuyozi katanje yogereko manyi nsagala abantu banyigire. Ndyanga embizi emmere bwenjiraba n'ovuubika nga tusobola na kwogera nga n'amatu ya drum blocking amuko mukama waffe yeebazibwe iya drum blocking nga toyinza nakuwulirako nkona ku luggi lwakuba you are eating like I don't know. Hallelujah. Bagambye batya kyali kya buli daily kati tokikola lwero lwakuba tukyogeddeko kikole daily. Mukama waffe yeebazibwe beera mukakamu kuba okulya tekuggwayo. Tubadde tulya leero muwala waffe ng'alina kyayagala alina kopoke kayagala kunyweramu ate nze mbale naakatandika okulya bwe nti mbadde wabweru nga nina kyenkwasaganya ne mbasanga nga batandise tokumanga kyama kyonna mulokola agenda kubyogera kukazindaalo. Kati omuwala waffe ng'agamba mami we mbadde njagala kopo kano kembanyweramu kanfunire kati mami we ayagala alya emmere y'empola naye omwana amulemeddeko n'avaawo nga yena ngagamba nze bwe mba ndya emmere yange mbasaga muntu asambwa mbanjagala kwegamba lya emmere yo nga tewali muntu akusumbuwa lya emmere yo ng'oli musanyufu girye ng'oli mukakkamu ng'omaliddwa with that contentment. Naye tuvuubika kiki mulokole biwoomye ekifo kikutte wano okutte kawunga wano amaaso gali no leka tulina n'abasajja abakyalingiza mu sepiti ng'ompadde ebifi bibiri ng'ate mulimu ate leero kati nkitereeza si bifo bifine. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Ali wana naye nyame nebadde nnungi ate nayo yonna gy'ompadde eriko eggumba eyoteesa naye mu sepiti musigaddemu ekifi nga tekiriko gumba. Omusajja aniye musajja akyalingiza mu sepiti. Musajja akyalina okutegeera nti n'emmere yasuzeeyo. Gwe bireke ogenda kulaba omukyala n'agamba leero togenda kulya mugaati n'emmere gyenterese. Naye gwe omubuuza mpozi waterese mpozi wakoze kikati bw'obompa oteekako n'akawunga ate n'omugaati siigako no. Mukama waffe yeebazibwe. Leka tuve ku appetite atugambye ati asagala okasomye ate okatunnyonnyole mu Luganda wow. So continuing daily with one accord in the temple and breaking bread from house to house, they ate their food with gladness and simplicity of heart, praising God and having favor with all the people. And the Lord added to the church daily those who were being saved. N'omuntu abeegattako alabira ddala nti muli bayonjo mu bwongo asangawo environment nga nnungi. Omukazi lwa appetite ayinza kulya hafu y'esepiti ng'agirya ng'akyafumba. Obutungulu obubisi n'abuloza, olunyanya olubisi n'aluloza, kamonda akabisi n'akaloza,
byasiikamu nga tanateekamu omunyo n'aloza n'ateekamu omunyo n'aloza ekifu akirozeza nga yakakifumba akiroza nga akisiika alozaako ekirala nga ateeseemu amazzi alozaako ekirala nga azikiza stove mu kujjula n'abanga akyalya kati n'osanga ate engalo zaabwe bambi balungi ekigoye kino kyayambadde wewabeera bathtub wewabeera sink webanaabira abeera alyanga bwe yeesiimuula ng'addamu ng'ajjula nga ogenda kulaba ng'abantu obalisiza ne germs ogenda kulaba ng'emmere yo tekyali nnungi lwakuba you are not capable, I mean you are not contented with what you have. Praise be the Lord Jesus. Amen. Take time. If you feel you're that hungry, first get your own bowl, put down, eat. When you are done smashing it, then give others. Emmere gwagifumbye naye ogivubika ennyama ogirumamu esatu n'ogimira olinga otoyagala bakulabe emimwa togisiimudde osiimuula ngalo zokka nga bwokwata lumonde w'omwami wo nga omuteeka wali ng'ate supu ng'owutako katono nga kijiiko kyennyini nali ndabyeko omuntu atabula caayi kutabula mu Luganda ateeseemu sukaali n'akwata akajiiko ako kennyini n'akola mukama waffe yeebazibwe nti atesitinga sukaali oba eweze enoze bwe mba nnywa jiiko bbiri bw'oba oziteeseemu mu kikopo yeseemu sayizi eba enoze ako kookombako ako maddu appetite. Let us control our appetite. Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. Njagala kukwasa nno obudde osanga tanaafunayo ekibuuzo olina kyoyogera ku appetite. Mukama yeebazibwe. Kati devil neddamu neekuba target mu marriage. Bwe jjukira wali obwenzi bwe mububuuka n'owasa. Somayo Genesis chapter 1 verse 27. Eyagala kukuba marriage nga bw'okiwulira era mu abafumbo abatasabira wamu abafumbo abatacekinga ku mwami omwami oba mukyalawo n'omucekingako abafumbo abatoogera ne mubeera nga museka abafumbo abatasanyukira mwami wo ng'akomyewo omukyalawo ng'akomyewo manya waliwo ekizibu ate kankukubireko naawe omusajja ngenda kumala nzibireko omukazi omukyala kasitoola omwami nga takububira kasitoola omwami nga takufaako nnyo kasitoola omwami eriiso terikutambulirako manya waliwo eriiso weritambulira awalala lwakuba omwami alina kuba ye mukuumi wo alina kuba nga akulabiriza ate naawe omukyala mukama waffe yeebazibwe kasita oli mwami n'olaba omukyalawo nga takufaako bwajja akubuuzaako kimu abeera bize like takucekinga takola bwati takukwatako wano takola bwati manya engalo ezo zirina we zikwata awalala omukyalawo nga tanafumba alina kuyita nagamba jangu onyambeko kino naye muyambako kusitula ayinza kuba agamba kusitula half kilo ya sukaali kyayagala ki mu kusembera bwonna oba ositula kilo agenda kuba awulira kawoowo kyaka akakuunyako lwakubaako omunyumba akamanyi mukama yeebazibwe naye omukyala tabifuddeko manya obulamu bwe bulina we buli Adamu kyali kirina obulamu bwe buli kiri ali wala nekireko omukyala obufumbo bwasookera ddala the first marriage devil yagikuba kati bwe ngamba ekyo manya kyentegeeza buli generation yonna devil ekubye marriage so marriage yo gikuume butiribiri mukama waffe yeebazibwe kankiddemu omukyala alina gamba mpa olugoye olwo ngenda kuliwoza n'omala kulumuwa bwoti naga naye terunaba kuddugala luteekaawo tujja kuliwoza enkya ye abadde alina kyalaba alina kyategeeraawo ku lugoye alina kyategeera kasitolaba nti tewali eyo gaapu nga waliwo ekigaapu kinene omukyala n'akubuuzaako ekibuuzo kimu nemulya nemwebaka bwe mwebaka jjukira bayibuli yatugambyeko nti omukyala alina kutaba mu kaleega amabeere gakubugumye obudde bwonna every time kati n'olaba ng'ali mu kaleega keetafaayo ali ku bibye byonna takufuddeeko ne bukya n'obulala ne bukya n'obulala ne bukya nga tali mu reasons nga teyagenzeeko mu any reason manya ate naawe bw'olaba omusajja wo takufuddeeko manya kankubulire bayibuli egamba ono bw'aba agenda siiba agenda kwebonereza
tulina okukiteesaako ne tukiwa n'obudde ne kitawa kya budde nnyo okuleetamu wakati yaawo okukemebwa then n'akigendamu n'akivaamu ate bw'akivaamu alina kumakinga suwa ansanyusiza nnyo nange bwentyo likewise bwe mba nina kyengendamu nga ye takigendamu kusiiba kwebonereza kukola ki tulina okukiteesaako n'akimanya olunaku bwe luti so kye kibategeeza obufumbo. Waliwo omuweeza wa Katonda mukulu Gerard Mukuye ye yagambye nti abakyala basanyukira abasumba bw'alaba omusumba gwayagala awaane nnyo gwafukamira nnyo esimu za gwakubira biki naye bwadde ewe n'ateekako face n'emubanga bano abakuba zibaluti lwakuba babeera bazimbye nga basibye n'amatu. Mukama waffe wezibu ekitiibwa n'okiwa omusumba n'olema kiwaani baawo naye ate jjukira Bayibuli egamba gwe atali mufumbo fuba nnyo okulaba ng'osanyusa Katonda naye gwe omufumbo lwanyisa okusanyusa bbaawo lwanyisa okusanyusa mukyalawo. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. So obufumbo devil ebukuba nnyo oyinza kusanga obufumbo balinga omusibe n'omusirikale tebakwatagana bali mu nnyumba myezi 2 naye buli omu azimbye bwati buli omu ali kuyo toyinza kubategeera muganda w'omwami n'akubira omwami we oli otya Amos ndi bulungi mpozi mulamu wange ali atya mulamu wani kyokka akimanyi nti kati yeggolezi nkimanyi yeggolezi mulamu wani ngamba mukyala wono mama Nyante simanyi munnange alina waali bagenda mu workshop baliwa waali waka kati lwaki ogamba tumanyi nono bisobola ebyaffe naye I think ali bulungi I think ndowooza mulungi awumanya waliwo eddibu. So obufumbo devil yakuba obwasooka togizanyisa target erina y'amaanyi yakuba obufumbo obwasooka tuli mu Genesis chapter 1 verse 27. Amen. But somere Genesis chapter 1 verse 27. So God created man in his own image. In the image of God he created him. Male and female he created them. Mukama waffe yeebazibwe. Ya create yatonda babiri mu kifaananyi kye kati njagala kulaga jjukira wali bagambye kyova omwami n'omukyala banaavanga mu famire zewaabwe ne bagendawa kati ogenda kulaba Mukama nga abateeka mu lusiku Eden bw'osoma ku yokubiri bw'osoma bulungi ku yokubiri awo Mukama waffe yeebazibwe. Katonda yabateeka mu lusiku Eden meaning yabafunira ekifo ekyabwe n'ababeeza eyo. 15 somawo tulabe. And the Lord God took the man and put him in the garden of Eden to tend and keep it. And the Lord God commanded the man, saying, of every tree of the garden you may eat freely, but of the tree of the knowledge of good and evil you shall not eat. For in the day that you eat of it, you shall surely die. And the Lord God said, it is not good that man should be alone. I will make him a helper, comparable to him. Out of the ground the Lord God formed every beast of the field and every bird of the air, and brought them to Adam to see what he would call them. And whatever Adam called each living creature, that was its name. Kati nobonolekerawo tulabye nti Katonda abatutte ye mara gyesooka era abaawudde kubajja weewaabeera ng'omuzadde. Jjukira Katonda bazadde baffe Mukama waffe yeebazibwe. Kati bw'abanga abaawudde haleluya abateese bokka devil yabakubirawo. Bw'okebera chapter 3 verse 12. Then the woman said, the woman whom you gave me. Then the man said, the woman whom you gave me to be with me, she gave me of the tree and I ate. And the Lord God said to the woman, what is this that you have done? The woman said, the serpent deceived me and I ate. Deceived me. Yakitegeerawo nti waaliwo obulimba. Twagambye nti olulimi kizibu nnyo
mukama waffe yeebazibwe. So kikyeŋŋamba mu kyo nti marriage eyasooka neekubwa, njagala nkulage marriage ey'okubiri yakubwa. Okimanyi nti bw'osoma 6 Genesis 6 ogenda kulaba nti waliwo nawo ekitaali kituufu nga devil erwana nnyo n'ekintu kye bayita marriage, nti abaana b'abantu ne banyuma nnyo nti ne bamalayika ne babeegomba. Bw'osoma egamba etya? Now it came to pass when men began to multiply on the face of the earth, and daughters were born to them, that the sons of God saw the daughters of men, that they were beautiful, and they took wives for themselves of all whom they chose. And the Lord said, My spirit shall not strive with man forever, for he is indeed flesh, yet his days shall be 120 years. There were giants on the earth in those days, and also afterward, when the sons of God came in to the daughters of men, and they bore children to them. Those were the mighty men who were old, men of renown. Owulira ekintu ekyo nti ekintu bw'otakikwasa maanyi ga maanyi. Praise be the Lord Jesus. Hallelujah. If you are not strong enough, your marriage can break same time. Your marriage can be destroyed. So you have to safeguard the marriage, because the devil will always hit the marriage. As it started the first time, the first marriage in Genesis chapter 1 verse 27, when you check, that was the first marriage which was placed in the Garden of Eden. But the devil hit it. Why? Because he knows once the marriage is stable, it has stabilized, it's prospering, it implies that now children will multiply, meaning the gospel will multiply, they will be known, meaning God is now getting everything. Praise be the Lord Jesus. Amen. Now the devil is hitting marriage so that it can reduce reproduction. Amen. Because a man to man will not reproduce. Amen. Female to female, there's no reproduction there. So that's why it's changing from now, like man to man is very good, woman to woman is very good. If you use artificial gadget device, is very good. If I use artificial that is resembling, is just resembling, but it's not a woman, is resembling a woman, can satisfy my needs, but it will not produce. And this happened already. When you check, it was there in Lot, because when the angel came to Lot's city, and it was like bringing to the warning about the city, because Abraham had pleaded with God that suppose you find 2 people there who are righteous, will you still destroy them together with unbelievers? He said, those one I will rescue. So the angels went there. When they went there, the men in the city knew that 2 men came in the house of Lot. They came and circled the house and told Lot, please, can you bring those men, 2 men who entered your house, so that we can know them, so that we can play sex with them? Then Lot pleaded with these men and told them, this is not good. It's not good for the strangers or for the visitors to be done that thing. Rather, let me give you my 2 daughters, those that have never known, have never met a man, have never played sex intercourse. They told him, to hell with your daughters. We don't want them. For us, we want to sleep. We want to play sex with men. It's men talking about sex, to play with men. So that's how far the devil is hitting marriage. Praise be the Lord Jesus. Amen. It will hit marriage. You will feel like as if it's no longer useful. Some people say, I don't wish to marry now. Let me first do my everything, do whatever I want to do. I feel like I'm satisfied. Then I go to marriage as last option. But in fact, it's not that. It's not the priority. My intention is now is to build, to have a business, to do ABCD, to go abroad. Then, if all goes well, maybe I will get a man. But now I don't want to consider him as my first priority. Why? Because the devil has already blocked this person's understanding. Njagala kuddiramu nga nkugamba,
devil ekubye. Hallelujah. Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. I think network ekyaliko nsaba nabyo kebere ku network Mukama waffe yeebazibwe. Mana tusonyiwa tulabye nga network yeekwatakwatamu. Mbadde nkugamba devil ekuba marriage ekyali nnungi. Mukama waffe yeebazibwe. Devil ekuba marriage nga bw'okiwulira. Saagala bakukubiremu. Bagenda tusomera mu 1 Corinthians chapter 7 verse 1 to 5. 1 Corinthians chapter 7 verse 1 to 5. Lwanyisa ofumbirwe. Lwanyisa ofumbirwe. Lwanyisa owase. 1 Corinthians chapter 7 verse 1 to verse 5. Kasita olaba nti okyalimu akantu akakugamba nze marriage sikitwalanga priority naye ng'oli mu myaka ejja marriage, manya waliwo ekikulya, manya devil emaze kukubiraawo. Njagala mubeeko n'ebibuuzo bye mubuuza. Tuli kumpi kumaliriza so that tufune ebibuuzo. Mukama waffe yeebazibwe. Nsaba onsomereko. 1 Corinthians 7 from 1 to 5. Now concerning the things which you wrote to me, it is good for man not to touch a woman. Nevertheless, because of sexual immorality, let each man have his own wife. Let each woman have her own husband. Let the husband render to his wife the affection due her, and likewise also the wife to her husband. The wife does not have authority over her own body, but the husband does. And likewise the husband does not have authority over his own body, but the wife does. Do not deprive one another except with consent for a time, that you may give yourselves to fasting and prayer, and come together again, so that Satan does not tempt you because of your lack of self-control. But I say this as a concession, not as a command. Mukama waffe yeebazibwe. Amen. Kati bakugambye nti nze omubiri ogwange sigwinako kintu kyonna obusobozi obw'omubiri ogwange ono yabulina. Why? Because gwe nawasa. Ate naye talina busobozi ku mubiri gwe. Obusobozi nze abulina. Why? Because yanfumbirwa. Ne bwe tuba tugenda siiba nga tetusiibye wamu, like sigamba kusiiba like daily activities nti gwogenza oli okusiiba fasting oba okwebonereza nga tunoonya amaaso ga Mukama nga tetukikoledde wamu, nga ye yakikoze oba nze ngenda kikola, tukiteesaako nenkimanya oba naye nakimanya. Ate bagamba nti bwe mumaliriza mulina kubanga like you come together so that you don't give devil a chance. Naye nkulaga waliwo omuntu gw'okwatako n'abanga ekisaanyi kye kimutomedde. Mukama waffe yeebazibwe. Olumukwa ntidde na nnyo ogamba ki ng'eddoboozi lyonna ng'afuuse musajja yenna. Lwaki? Lwakuba nti devil ekozesa maanyi okutwala okuwamba kyonna ekyaffe. Naye bw'osoma Bible Proverbs atuuseeyo soma. Hallelujah. Proverbs 18:22 egamba etya? Proverbs 18:22 says, a merry heart does good like medicine. No, 18:22. 18:22. He who finds tandikira ku lwabiri mulimu tuwulire n'ekigambo tandikira ku lwabiri ojja kuwulira ekigambo ky'olulimi, naye nga twogera ku abiri tujja kuwulira ekigambo ky'olulimi, 21 ky'olulimi, naye 22 kigenda kwogera ku marriage. 22 kigambo ky'olulimi, how to control a tongue. 21 kigambo ky'olulimi, how to control a tongue. 22 y'ensuula gye twagala nnyo kyogera ku marriage. Batusomereyo kati. Proverbs 18:20 to 22. A man's stomach shall be satisfied from the fruit of his mouth. A man's stomach can be satisfied from the fruit of its mouth. Omumwa gw'okukozeseza otya y'ensonga enkulu. Genda ku lwabiri mulumu. From the produce of his lips shall he be filled. Okay.
kuva mu ebyo ebyakuŋŋanyiza ne lips ne emimwaje mwagenda kukutira. Mukama waffe yebaze. Olwabiri mu megambye eti Death and life are in the power of the tongue. okufa n'obulamu biri mu maanyi g'olulimi. And those who love it will eat its fruit. N'abo abalwagala bajja kulya ebibala byalwo. Kati 22 y'ensonga yaffe. He who finds a wife finds a good thing. Omusajja afuna omukyala aba afunye ekintu ekirungi. And obtains favor from the Lord. N'okuganja mu maaso ga Mukama aba agenda kufuna. Mukama waffe yeebazibwe. Njagala owumbawumbire ng'otambulira okwo nga tulindayo ekibuuzo. Mukama abatuweera omukisa. Njagala kuwulira ebibuuzo. Mbaagala nnyo, mbaagaliza nnyo, tubaagaliza nnyo. Mwebale okubeera ku layini. Mukama abatuweera omukisa. Bw'aba waliyo ekibuuzo mubuuze. Bwe kiba tekiriyo nsaba nnabbi wa Katonda awumbewumbe era amalirize ng'atusabira. Tuve mu kifo kino. Twebaza Katonda olwa programu ojja kutunula kweno eyo esinki eri sitaka. Mukama mulungi, okuyiga kubadde kw'amaanyi nnyo era kyenva nsabira abasingozi bonna abali mu kuwuliriza naffe. Leka Mukama abaviireyo nga mufuna ababeezi mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Leka 2021 ebe yakusambaza gawuni mu linnya lya Yesu. Haleluya. Twebaza Katonda olw'ebigambo ebirungi. Tukyali ku topiki yaffe oba theme yaffe ey'omwoyo omutukuvu. Tumanyi obulamu bwaffe tebugenda sigala kye kimu. Twagala okwebaza apostle waffe olw'otutwala through as we wait for the questions. Bwe muba nga muyinayoko ebibuuzo byonna tubirinze. Twebaza Katonda olwa apostle. Mukama akuwa omukisa apostle. Nammwe ababaddeko ba top fans bonna, ba sharers, Edith, Rollins, Roger, Allen, Lynn, mwenna Mukama abatuweere nnyo omukisa. Brother Frederick, God richly bless you. Buli yenna abaddewo eyerekereza akadde these 56 minutes. Mwali badde mulabyemu ebinayijeeriya. Wabaddewo n'omusumba naye abaddewo. Kiba kyamaanyi nnyo ku budde buno. Abaweereza abasinga balina online programs era layini yetu gifollowinga. Bw'olaba nga azze n'alingizaayo, meaning is honoring that ministry. Olw'ensonga abaweereza jjukira balina eriiso lya Katonda. Bw'alaba nga kigurupu kijja kiyita na buweereza nga kyerimbiseewo mu ngeri yaki y'obuweereza, tayinza kugenda n'alingizaayo, tayinza kugenda n'akomentinga, tayinza kubaako kyawabula. Naye kasita olaba omuweereza awabudde, omuweereza azze n'alingiza, omuweereza akoze comment ate nga baasooka ne mu kubuweereza, kitegeeza nti you are in a trend, you are in a good line. So twebaza Mukama olw'abaweereza. Lwakuba kati mmanyi fonna abaweereza abatugoberera ne bateekako ekigambo. Waliwo omuweereza Musumba Sakila Ronald, waliwo ne Apostle Abby Collins. So tubeebaza olw'okuba ku line. Mukama abawa omukisa. Osobola kugenda mu maaso. N'abaweereza abalala mwenna mu biti byammwe tubasaamu ekitiibwa. Naye ne bano abaweereza abalina amakyaki abalida basimbye amakyaki tubarecognizinga still because twogerera mu lulimi lwabwe batumanyi we tuva baba balaba mu nsi y'omwoyo. Mukama waffe yeebazibwe. Just ebyo njagadde kyongerezaako. Twa family in China mwebala okwerekereza akadde. Tumanyi obudde bwammwe bugenze nnyo naye ne mubeerawo okuva ku ntandikwa paka ku nkomerero. Almost an hour nga you just tuned in nga tewali kirala. Mwali badde mwebaseemu, mwali badde mulabye Nigeria oba anything else, talking to your families, but you chose to be part of us. Mukama abakibabalire abawe nnyo omukisa. Mpulira nga apostle waffe yalisabidde ku basingles abali ku mukutu guno nga tumaliriza. Nsooke nsabire omalize. Tujja kwogera ebigambo by'ekisambo. Kitaffe omulungi nkwebaza olw'ebigambo by'otuwa era ne by'otuwadde leero. Buli kigambo kijja nga kirina ensonga ate kibaako n'onnannyini waakyo. Kyemmanyi kino ekigambo kibadde kyange ate kibadde nekyo oyo awuliriza. Nga nnabbi wa Katonda afunye okulungamizibwa tusabire ku bantu nga tebanafumbirwa, tebanawasa. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu nga bw'ogambye devil ekubira mu sex n'ekubira ne mu marriage. Tusaba Mukama okuume abawala abatanafumbirwa. Kuuma abalenzi nga tebanafumbirwa.
mu linnya lya mukama waffe yesu omuwala ava ku kigambo obuwala n'afuuka mukyala oba mukazi ng'amaze funa omwami n'omusajja ava ku kigambo omulenzi n'agenda ku kigambo kye bayita omusajja ng'amaze kufuna ennyumba ng'awasizza. Mu linnya lya mukama waffe yesu tubasabira mukama bazibule amaaso balabe abaami baabwe, bazibule amaaso balabe abakyala baabwe, bazibule amaaso mukama baleme kulaba mu linnya lya mukama waffe yesu ebiriroliro naye balabe omuliro, baleme kulaba abawalawala naye balabe omukyala nti ono ye mukyala agwanidde nga atutte ekiseera n'obudde n'amwekenneenya ne beetegeera nga ebintu biyise mu mitendera emirungi ne bafuna obufumbo nga bamaze kgenda mu bazadde era nga bagenze mu kanisa ne babagatta mu linnya lya mukama waffe yesu. Nsabira omulokole gwawuliriza, leka mukama akuwa omusajja nga mulokole, ng'omusajja alinamu embala ya katonda era nga muweereza wa mukama ng'atya katonda ng'alinamu entiisa ya katonda. Naawe omulenzi omulokole nkusabira mukama akuwe omukyala ng'alimu omuwala ng'alimu embala ya katonda nga muweereza wa katonda nga atya mukama. Leka katonda akuwe eggumba lyo lyennyini bw'obanga ggwe oli musajja, leka katonda bw'oba oli mukazi nga jjukira oli ggumba akuteeke kwoyo nannyini ggumba eryo. Leka tuleme okusagasagana wano ofumbeyo wiiki wali omwezi wali omwaka. Mukama taasa abaana bo baleme okugenda mu ekyo ekikolimo, taasa abaana bo baleme kugenda mu mize gyage na lezibian mu linnya lya mukama waffe yesu. Ebyo ebisodomu ne Gomora bireme okubatuukako. Nsabira mpuliriza no yagenda kuwuliriza oluvannyuma lwa saaviisi eno. Leka mukama akuteekako obukuumi akutambuze bulungi mpaka otuuse ku mwagalwawo mu linnya lya mukama waffe yesu. Mubenga mutegeeragana era nga mukwatira wamu era nga mukulaakulana mu nsi y'omubiri mu bulamu bwammwe ne mu nsi y'omwoyo mu gavumenti ya katonda. Ekitiibwa n'ettendo kiddire mukama ng'abakolamu omulimu ogwo. Amiina. Amen. Twebaza katonda olw'essaala balinnya aposo waffe. Ekisa kya mukama waffe yesu n'okwagala kwa katonda n'okusisimwa kw'omwoyo omutukuvu bibeerenga naffe ffenna n'eri ab'eŋŋanda zaffe emirembe egitaggwaawo. Amiina. Mukama abatukuumire abatwagalire nga tumitinga mu midnight prayer essaawa 6. Amiina. Mukama akuwa omukisa nabbi wa katonda we bali kutuulawo nammwe abaliwo mwenna mwebale kubeerawo. Mukama batuweera omukisa.